Honorable Lutamaguzi, ekikunyiizizza n'ekikusanyusizza, nyingize ttiimu endala. Neyansiza nnyo ssebo. Nzikirize okubabuuzaako abali wano, naye naddala okusooka okubuuza abantu bange abansindika mu palamenti. Abantu b'e Ssemuto mbalamusizaako nnyo, bannakapeeka, bannanakaseke, Kasaŋŋombe, mwebale okukola. Enkuba tufunyeyo ekire, nafunye abasirikale bampadde, kizibu omusirikale okuwa ssente, naye bampadde 25,000, ng'omusirikale omu maama we amugamba nti yafuuka kyali yali musomesa, naye yawuliranga nnyo eŋŋombo yange ey'okwekalakaasiza mu nnimiro, neyeekalakaasizanga mu nnimiro, naye kati takyajula kyakulya. N'olwekyo abantu baffe mbakubira omulanga, buli omu weekalakaase mu nnimiro. Ebyobufuzi bitambula, naye ate baako nekyokola, kubanga ennaku zino osanga n'omusajja omukulu babeereyo mu byabufuzi tebalina kyakukola. Sooka obeeko nekyokola oyingire mu byobufuzi. Njagala kusaasirako nnyo muzeeyi Lule ewa Bikookooma. Nabadde nziza okukulabako, baŋŋambye oli mu ddwaliro emulagaawo, naye nagenza otuuka obudde nga bugenze. Nkusaasiddeko nnyo muzeeyi Lule ewa Bikookooma obukuluma, n'okusaasirako muzeeyi Seggane ebbambaga, naawe ssebo ng'olabye n'obukuluma. Nzikiriza mukama wange mu kadakiika n'okusaasirako abafiiriddwa abantu b'emugulu awo Kasagga. Nsaasira nnyo famire y'omugenzi Jugule afudde, baŋŋambye wakuziika nkya, wamu n'ab'e Ssemuta okufiirwako Batman ono, baŋŋambye alwanaganye n'omusirikale mu koona kiraka ne bekuba n'amukuba n'agwa eri n'afiirawo. So mbasaasiddeko nnyo. Sebo chairman Kalulaawo mu Ssemuto okufiirwako omuvubuka ono abadde atunda ngatta. Abantu baffe, njagala kubagamba nti amazzi g'Esseggalye, Kikyusa, Bukuuku, Timuna, Buyungwe paka Nakaseeta gatambula. Katukyasigazaayo omuluka gumu ogw'Emijinje. Sebo kansala Adamu Mijinje, mugumiikirizeeko, ebiseera ebisinga tuba tetugira mukulikeeyo nnyo, mbakulisaayo nnyo mu kuggulawo waadi y'e Ssemuto. Naye ate tubasaba nti ebintu ebyo ebijja mu Nakaseke, kubanga waliwo omukyalo omu yalonda akabinja ke kasasula ssente ng'abagamba mbu muvunze owa opposition si yabireeta, mbu biva mu finance. Ebintu ebyo, oba mazzi, oba masanyalaze, oba seed schools, oba nguudo, basebo ne banyabo, biva mu palamenti, tebiva mu finance nga gurupu y'abafere eyo bwebagamba. Bangaye babateekako akabinja bakasasula ne ssente mu Nakaseke ne Ssemuto, mbu buli ogenda ku mufu, ku mbaga, ku mukolo gwonna, mbu ogambe mutwebaza gundi mu finance. Kugamba twewunyanga nti wa finance yagaba. Eh, anti oli abagamba. Tolaba nono ono we Nakasongola abadde atulimba nti Museveni yabasasula. Nanti nkugamba, ewaffe waliwo omukyala yaweeka bbaawe ku mugongo, amukomezawo omulundi ogwokubiri n'ateekawo kitiimu kye kigenda ku mukolo nga kigamba, togamba nti opposition yabireese oba ambulance mbwe eri mu Nakaseke Central Seed School we zigenda, MP waabwe yaba azirese ne mu North, naye we zijja eno ewange Lutamaguzi gyakiikirira, gamba mbu ziva mu finance. Nolwekyo njagala kubagamba ebyo ebibooziboozi bye basasulira ku nyimbe, ku mbaga, tewali kiva mu finance, era teri asobola mu finance yakuwayo yadde kataasa. Kwanze ntuula kakiiko, nkimanyi nti mu finance ndowooza asinga amaanyi bamuyita accountant general. Bamukutte ani? Oyo agamba nti biva mu finance. Anti nkugambye, mbadde nkyakugamba nti gwe mulundi ogusooka okuwulira mbu ebintu ebigenda mu constituency biva mu finance. N'olwekyo gurupu y'abafere abo be basasula okugenda ku nyimbe, ku mbaga, muboogere ebintu biva mu finance, era mubalabe bafaanana, kubanga nze mbadde mu kitundu ekyo. Twabagamba nti mutuwe ku bukulembeze, bano babeere mu NRM, babadde n'ebifo nga babalimba mbu bava wa Museveni, tebakonkona. Naye kati mulaba ambulance zijja neya Semugundi Semuto yabadde ejja, omufere omu n'agirwana. Amakubo mugalaba bagalima, teri kukaaba n'ennaku ezo. Era njagala kwebaza nnyo ssentebe w'eggombolola ly'e Ssemuto, omwami Masantiri, ne ttiimu y'abakansala. Ekkubo lino eryalimiddwa Nakatandagira, Kikyusa, tutambulire awo bwe tutyo. Buyungwe yawedde n'amakubo amalala gonna gatambula. Ndowooza mu kitundu kyaffe wali Kasambya bali mu kumulima, ne Kifampa yaggwa ennaku ezo. So njagala kubasaba, oli bw'akuleetako ekibooziboozi, abo basasulidde, mugambe nti todda mu palamenti, genda eri ku finance gy'oba obiteegera, kubanga Nakaseke yanjawulo nnyo. Yo finance yesasula ebintu byayo, wo opposition gyali. Njagala kusembyayo, njagala kusaba ebiseera ebisinga, naddala mu abakyala, bw'obeera n'omwami wo mubatendeke. Bw'oba ojja mu byobufuzi nga mumanyi ewammwe temulina ssente, nga mulowooza ku mannya g'abantu kwe mujja nga okuwalampa babasasula essente za fees n'ezibalabirira, tubeegayiridde, ffe abamu ku ffe amannya twagakola. Sigakoze mu byabufuzi, kuba nze ndi UN diplomat. Bwe bakusasula ssente ntukuwa ssente ng'oli bubi, basebo, tigenda ovumirire Lutamaguzi. Oyo akusasula ssente mugambe akuwa omulimu. Baŋŋambye omwami omu wabadde awo musemuto ng'onvumirira nze nkumanyiiko nange ssebo mukwano gwange, yadde faaza atugaana okuboogerako. Honorable, ebikunyiizizza. Ah, mukadde. Ah, obudde bugenda, honorable. Mukadde ke naffe abamu tumanyiiko, kuba waliwo omukulu ono yabadde agenda nvumirya. Ssebo, amannya tetugakoledde mu byabufuzi, naye tusobola okubeerawo nga tetuli mu byabufuzi. Omwami ono abadde anvumirira, ssebo, mbadde nkusaba sooka weetereeze omusango gw'olina ogw'okucupula obusika, sooka weetereeze omusango gw'olina ogw'okufoojinga ebbaluwa z'obusika. Okimanyi nti ne faaza yagaana okusabira mu lumbe lwa kitaawo. N'ekyokubiri, sooka weetereeze ettaka lya Semuto Town Council lye wanyagulula 100%. N'ekirala, olinda IGG ripooti yo gyejja we baakuwa okufuluma eggwanga ne weekweka mu kaloogi wano ematugga. Bingi tujja kuba tubyogera. Honorable, togenze Temutugira. Personal? Aa. Togenze Ah, personal, eh, ng'olabika ate lutalo. Anti bwe Tabogedde simwogedde Bye linnya, bikunyiizizza. gw'omutegedde. Bye bikunyiizizza. Gw'omutegedde. Evans, tekiyinza butakunyiiza ne mukibeera. Gw'omutegedde gwenjogerako. Tewatamufuluma. Eh, Ssentamufuluma. Gwe mutegedde gwenjogera, kubanga babasasula obusente ne babawa obuntuntu obwo nga baganye okwekolera, bajje bazanyire ku mannya gaffe. Ffe amannya tugakoleredde. Sooka ogende otereeze omusango gw'olina mu kkooti ogw'okucupula obusika, olyoke otandike naffe okuwalampa amannya gaffe. Sikwogedde erinnya lyo, naye ababesemuto bakumanyi, bajja kutegeera. Ebikusanyusizza, honorable. Kakati mpulidde wano Sewandagi nga boogera challenge gye tulina wano. Abantu baffe, naddala wano mu Buganda, baganye okumanya kiki kye tuliko, nti tuli mu kabiga, tuli mu crisis. Era nabadde enva eyo olwaleero nange lwengenze sewo mukama wange enakaseeta ku muluka gwange, mbadde nina gyenva onsibye n'abaami ba Ssaabasajja Kabaka ewaka eyo, neŋŋenda okukebera erinnya lyange. Naye mbadde ŋŋenza okukebera erinnya ku gundi yange oba kwendi, ng'abasijja omukyala ajja, waliwo kyamaani waffe omuyita Mutibwa, nti bano bagenda kubasalako ebibanja. Naye bagaba, ssebo, tubasomesezza enkya n'eggulo nti okusala ku bibanja buba bubbi, tekikkirizibwa, era terina tteeka likkiriza muntu kukaka kwegula. Oli osobola n'omugamba nja kwegula oluvannyuma lw'emyaka 20,000, talina wakutwala. Kati lwaki nkugambye tuli mu crisis wano mu Buganda? Museveni yajja akibala. We have no leadership levels zonna. Tulina bakubi bangalo, tulina batembere. Wano woosanga omuntu n'agenda mu kulonda naye nga tamanyi kyagenda kulonda. Era be otuuka wano nga batandika okubawa 2000, nga batandika okubateeka mu bigundigundi. Gwe okimanyi nti nze nzekka eyakachallenginga mwami Museveni mu twaze z'abaddemu nti obadde ebusoga, osobola okutulaga kiki kyokoledde abantu b'e Busoga ebbanga lyonna nga Busoga yali emanyiddwa ne ku mirembe emibi, nga Busoga balimi, nga Busoga bavuba, Busoga balina projects zaabwe, nga Busoga balina industrial town? Kiki ekibaddewo? Kakati naffe wano mu Buganda mulina okusaba ennyo ennyo ennyo. Ate kati yagenda n'akibakola wano nga temuneekubagiza. Mugende mutunuulire caliber y'abakulembeze bammwe, kiki kye bateesa. Olwaleero oteesa n'omuntu naye ng'ebirowoozo bye biri wala. Olwaleero n'ogamba nti kakati eno direction gye tugendamu, gweosobola okukimanya nti essaawa za leero tewakyaliwo na puroguramu Buganda gyesobola kuteeka ku meeza nga tugenda mu kalulu, kuba buli kalulu ke twagendangamu Buganda yabanga nsonga. Buganda yabanga nsonga. Naye olwaleero omusajja atukubye. Yafa. Yonna efudde. Ogenda n'otunulya n'abakulembeze abakwetolodde bonna balindirira bukunkumuka. Kati olwaleero tubadde tuteesa ku kyemmwanyi, mubadde mukiraba mu palamenti nga tugamba omusajja nti ssebo, buli kimu ekiri mu ggwanga okitutte, emirimu gyonna. Bw'otunulya ba executive directors bonna bava mu kitundu kimu ekyeggwanga, bonna n'obayiwaawo olukalala, n'otunuulira ku ba DPC bonna n'abateekaawo. Kakati na bino ebitongole byonna bye tubadde tukyasigazaawo byonna byonna bye bakuteekako omusolo, oba si ekyo n'ofuluma. Kakati essaawa za leero Ne tuvaayo ku kyemmwanyi, ndowooza Sewanda gimubadde nga mukigoberera. Naye genda ombuulire ababaka ba palamenti wano be mulina mu Buganda be mwabagamba ku kyemmwanyi. Mwe Museveni yayita buyisi wali eri wuwe gindi Kisozi nga bakomawo boogera lubikya. Kati n'essaawa za leero babayise okujja okukyusa constitution y'eggwanga, okujja okukyusa olw'okuba luli baali bataddeyo bino ebya UPDF amendments. Kati abagee twagala kukyusa ggwanga gundi constitution ey'eggwanga. Soka ekikyusa amawanga gonna okuba nti no gakulaakulana baba bakulembeze. Bw'olonda omukulembeze mu kitundu kyo nga naawe omulaba omufaanana, mugende ne muba n'ababaka ba palamenti nga mpulira mwerimbalimba eyo mbonalebo, genda ogituteeseza. Anaagikuteesezaako ddi ng'osiiba naye mulumbe, osiba naye eyo simanyi mu bintuntu ebiri awo? Abantu bali mu palamenti balwana, twagala quality schools, twagala amakubo, twagala amasanyalaze, twagala otukolera ku kino, twagala amalwaliro gabeereyo mu gundi, eddagala nga liri mu malwaliro, ng'ate nago galaba amalwaliro. Gwe omubaka wo oba otudde naye awo mulumbe nga mutandika kwekubagiza. N'olwekyo ssebo, nze siri muwagizi wa Owiny Dollo era sisobola kuba excited. Owiny Dollo agenda kuwummula. Nali nyambyeko omulamuzi omu, saabalamuzi w'eggwanga, nakuwulira ne namuyambako ku by'ettaka, but Katureebe. Namugamba nti sikuyambye nti lwakuba nkwagala nnyo, aa nze ndi wanjawulo nnyo, kakabe kalulu ewaffe nga nkanoonya. Nkugamba bondabamu omulamwa nnonda, kubanga nga nkimanyi nti abantu ebitundu 95 ewaffe mu Nakasekere mu Kato Corridor abamu mukyaliwo ku bibanja lwakuba wendi ngoba naawe nkeera bagire. Namugamba nkuyambye gwe saabalamuzi w'eggwanga, nkuyambye naawe osobole okuyamba abalala mu decisions zemukola, kubanga saabalamuzi w'eggwanga yawa directives eri bano ba chief magistrate baani abo bonna, n'abagamba tukole ekyo kye tulina okukola ng'abalamuzi. Naye olwaleero omunaku takyawangula musango gwa ttaka mu kooti. N'otuuka wali omunaku ne bamujolonga nti aagwe, ne basala ekibanja kyo ne bakitwala, ng'olaba ng'era bw'olaba nti kakati ne mutabani wa Museveni ajooga. Nkugambye saabalamuzi ye agenda kuwummula, era naye yakitegedde nti nga nze agenda okuwummula ngende n'ekikolimo kanteekeyo kino, oba bantwale ntyagi bantwale. Kakati n'omukulembeze eggwanga bulijjo kyetubadde nga tubagamba nti bano abasajja beekweka mu democracy naye tebateekangawo democracy. Ekisooka kye bamanyi wano mu ggwanga bokka be bategeera. Ekyokubiri, bamanyi nti buli kyabugagga kye ekiri wano mu ggwanga kirina kuba kyabwe bokka bokka. Bwe bakusanga ogaggawadde, bakola buli kimu kyonna ekisoboka okulaba nti no bakugjako obugagga obwo. Ekyokusatu, basoose ne basoma entegeera y'abantu ba wano nti abantu ba wano bakyamuka mangu ate beerabira mangu. Era kyovudde olaba ndi ono sipiika w'e Nakasongola, kati twataddewo enkola, tusooka kubuuza onkubira essimu okukuyamba ku by'ettaka, mwalonda bakulembeze eki mu kitundu kyewammwe? Bw'oba walonda nga ekitundu kyewammwe mmwe be baawanga obukunkumuka, ne mulonda nga abakulembeze ng'olonze bulonzi olw'obwo obukunkumuka ne bakukyamuukiriza, kubanga ebiseera ebisinga nze nalina ssebo kyemaliza nakyo, nalina ewaffe omukyalo omu ng'agamba abantu nti abo b'opposition, nga nange nyimirawo mugamba, aha, kinsanyusizza oli mu gavumenti, tubuulire kyotuleetedde ng'ogyeko bbaawo gw'oweese ku mugongo ogibaddemu emyaka 40. Nze ntandikira wano ku ddwaliro ly'e Nakaseke bayita main Nakaseke General Hospital, ebitanda ebirimu byange n'emifaliso. Otambule ogende Namusaale, nabawa emifaliso. Ogende mu ddwaliro ly'e Kapeeka, nabawa emifaliso. Bagenze wano mu kuggulawo eddwaliro kyenkwanga ng'otoseka, bagenze mu kuggulawo eddwaliro ly'e Semuto, nabagambye nze sijja kujja kwolokoso gwe mulimu nga bakaaba nti eddwaliro tuliggulawo eno syeta naye tewaliiwo yadde kafaliso. Ne baga nti ate munindeko nze Lutamaguzi lwenzija zijje mbongere emifaliso. Kakati essaawa za leero mukulu Evans tunenya Museveni, naye waliwo naffe bwe twekuba mu kifuba nti abantu babadde ng'atambula nabo bano abawaana NRM ebeewo, abawaana bali mu gavumenti batusikiddeyo, batusakiddeyo ki? N'obeera n'omukulembeze nga MP, nga MP naye nga ne ku muluka gyava tasobola kukulagayo payipu y'amazzi gy'aleese. N'obeera n'omukulembeze nga MP ng'ekkubo liri wali ewaabwe, akugamba ewa Museveni takonkona, kuba nze nsuubira nze nsuubira nti abatakonkona wa Museveni aba alagira bulagizi. N'obeera n'omukulembeze nga MP, naye nga neewaabwe amakubo nga gaafa gonna, nga balina kwesonda. Era ssebo, Neyanziza, nsanyuse nnyo Honorable bwe mpulidde ono Fundikira. nga nfundikira ave ava E Nakasongola. ekikyusa wekikyusa Owekikyusa. ng'agamba kikyusa wabi nnyo, ekikyusa Ewa Muyingo. ewa Muyingo Nze minisita. natuuka. Neyanziza Ebyo nnyo, byali badde neyanzege. biwaluka. Awali omukka Sebo, tewabula sebo, muliro. mu sekendi ntono nnyo, nzikiriza nsabe minisita wa internal affairs. Waliwo abapoliisi abaleese ebbaluwa zaabwe mu palamenti nga babagoba enaggulu mu mayumba, bagenda kusula ku kkubo. Luno embeera ebatwa kino ekiriwo, buli omu kimugira. Waliwo abaleese enaka kino kisaba minisita wa internal affairs, kuba nkimanyi nti Tobayamba, mukulu Sewanda Neyanziza nnyo, neyanzege. Awali omukka tewabula muliro. Nzikiriza nange nebazeeko ku bantu bange, yadde ontutte ntyaji. Leero nkututte ntyaji. Nzikiriza nebazeeko. Omukyala munyiivu kati. Nzikirizaako sebo, nebazeeko mukulu Kawoye Bukatiro, tuliza mukulu Kasimu Ebutakuli, lewe bamusuta, mukulu Derike Kasa, mwebale tuliza Pasita Mugoya ekayaba, ogambye obateerawo abantu otuuliza abagoberezi be, mukulu Ntumbwe Nakaseke, mukulu Mulengera Ekityokolo, ne Kalonda Ekikyusa, ne mukulu Sali Ekabeere, ne Makanika Sengende Bwayise, wamu ne Kyamaani Mutibwa Ekibaale, ne mukulu Awali Nalubenge. omukka tewabula Era muliro. nyongera okubasaba abantu baffe ab'e Nakaseke, ebibooziboozi bijja. Omukyalo ono alonda abantu abagenda banvumirira ku mikolo, mu mugambe abalage byakoze ng'ali mu gavumenti. Webale nnyo. Ne buli kikolebwa e Nakaseke, Honorable, ebyo babiwulidde yakireeta okuva mu Ebyo babiwulidde palamenti. ng'otandika. Gurupu z'abafere ezo muzegendereze, oba bakugoba ku kibanja nga bwe ndi shadow minisita w'ettaka, kuba mbadde nga amagambo okusala ku kibanja bufere. Essimu yange eri 0757 69 47 54, 0757 69 47 54. Wangaala nnyo ayi Ssaabasajja Kabaka wa Buganda, nga n'abantu baffe okwekalakasiza mu nnimiro nga mukunyiikira naddala kunkumuka n'olowooza nti onoosiriwaza abantu baayo. Waliwo omukulu omu yagambanga nti bw'oba ogoba lubaale n'obuleku olina okubufulumya ne babookya. Kituufu. Kati eruweero tebalekayo yadde kaleku. Kale. Luweero badde kwaka information. Kawedde. Badde kwaka information tewadagikakira. Eyo nayo ki? Mwami Museveni abadde agenda kutandika kulambula puroguramu ya Buganda, nga bamugambye atandike Luweero, Nakasekere, Nakasongola. Sebo. Ne bamubuulidde nti emitima gy'abasajja b'e Luweero mibi nnyo. Fundako Gyakalubye. ne bamugamba nti ogenda e Nakaseke, mu bitundu ebimu nga Nakaseke North ne Central, okyasangayo omuntu aludde mu gavumenti emyaka 40 ng'akyakuleetera obukunkumuka 2000 n'obuntuntu obwo. Naye Luweero omutima gwayo bo bagamba nti ffe Neyanziza nnyo, neyanze. Sentamu. twagala kumanya.